we wow sawa zizo program against the week tutunulirebyo ebikoze amaudi sabite gamba tulaone banange na mauli banange tubiranga kuba torch mu bikoze amaudi le week enamba nze tode senabulya ndi wode Alfred Kalundo Semba jwe wa mune haba chigundu kwa tukendo baka tutambula ukuwe sawa zino paka sawa zikina bela mnana kukuli sayo wena akere demo sinzizo chochi tukakatako mdala fawakiza mkole ya Kristo ntiyo nako wisande ngalumu okela nako ya nabweba zokuzi ebiwa wakuisizamu wa mune ukumusa bebyo yote kateka vanji aveda natasote kutukilize ebiwa mbabira basa wanaenga tuina sigala na tule medako, uomu tonzeo tuina sigala na tumwe kwasa, kukula wanga atu vunusa, yona yona. Awafu nye vizibu msa BTN, tuongelo basa asida, wembeda jimulimu, nandala familia yomu genzi, jeno ele tumwine, mkasira kano, neguwa nga lino kutualiza wamu, gule libadili ya naku sabiti namba, mwiki eno, jitu umba umba, nti mkulo ni mkulo kumasu sabiti eno, wakati wa sabiti eno, eira, kusinza kunteka teka, asubira okalizibwa mu district yekazo nakubena balwa kubi ntika tekirwe sawa zino lwalero kubera nti wagendo sabirwa bagenda mu ombe kama katonda nakubalera kaungezi sawa zina bela 10 mu makambi wali kololo then ndako rwenja egwanga lyo nali yakumukungu bagira ere ndikolo gena bela ku sawa ekololo omukulembeze ogwanga general kakuta mu 7 era aine nambeli soka tujyo kilo mkulu wa mugenzi yongwe bali abi mu msavu abayingira mu lutalo lwali taka government yene limu yize sawa zino omugenzi abadde RO namba 23 songa kule kukulu 7 inambe so wa kubera yo kololo lunako olwenkya olwebalaza kubera nga egwanga limukungu bagira omukulu jeno eri tumwini gulire dene nnyo mu gwanga Uganda ne byafaayo byegwanga Uganda okubeera nga omukulu ono yatukudde mu maaso ebu ku nsonga endala ebadde mu wiiki sabiti ebadde twayogera ku nsonga z'ekitongole kya Uganda Airlines era mu palamenti sabiti eno ensonga zino zongedde okugenda mu maaso akakiiko kakosase nga kakulemberwa omubaka Joel Ssenyonyi kasobola okusisinkana omukulu Jeno Edward Katumba Wamala ku nsonga za Uganda Airlines jukira ne minister w'ebyentambula n'emirimu era bingi byannyonnyola wamu n'enteekateeka ki ze baali balina nga ministry ku ngeri y'ekitongole ekyo ekiddukanyamu emirimu yatusuubiza nti waliwo alipoota ng'ekitongole ekya Uganda Airlines ekyanditandise okukola era ogw'omwenda alipoota eno esuubira okufuluma alipoota eno esuubira okulabikiramu ebigambo biri ebyaleera mu kakiiko byetwayogerako sabiti ewedde omwali okubeera nga waliwo enkyukakyuka nnene oba enjawulo nnene mu misaala mu ngereka y'emisaala gy'abakozi abali mu kitongole ekyo kya Uganda Airlines alipoota yemu esuubira okwongera okulaga butya abantu abo bazi bafunamu emirimu n'okulaba oba abantu abo ddala kituufu basaanidde okubeera nga be bakola emirimu egyo bimu ku nsonga akakiiko kakosase zekaali keebuuza era mukulu Katumba Wamala yakakasa akakiiko nti mu kaseera katono nnyo alipoota eno ejja beefuluma era bali ensonga bagitandiseeko so yensonga ezimu ku zibadde mu ggwanga Uganda e Kenya sabiti ewedde twaliyo nnyo n'olwaleero tetuyinza kuusa maaso ggwanga lya Kenya nti wiiki ewedde twayogera ku byava mu kalulu na kiki bye twali tusuubira era wiiki eno twalaba omukulu ali ku ludda oluvuganya leero Odinga ng'addukira mu kkooti ensukkulumu ng'era bwe twali tukyogedde nga tukisuubira yaddukira mu kkooti ensukkulumu n'ateekayo okwemulugunya kwe ng'awakanya ebyo ebyerukira mu kalulu ako baali balonda omukulembeze w'eggwanga tugenze okufundikira wiiki olunaku lwabadde lwakutaano n'omukulu William Ruto akakiiko k'ebyokulonda n'abalala abaali bawaabiddwa mu nsonga eno nabo ne bateekayo defense oba ne bateekayo okwewozaako kwabwe mu buwandiike era kati kyetulindiridde essaawa zino okubeera nga kkooti tulambika butya bwesuubira okutambuzaamu omusango guno era ennaku 14 eziweebwa kkooti eno zitandike endowooza okukola mu butongole
So, yembera kuti webadde Kenya webadde mugwanga lya Angola nabo sabiti eno nakulalinga za bakusatu sabiti eno abalo nabuze kuwanga era nayo tulindinde kulaba bitya obitambula mugwanga ebyo kakisera kano kanka kozi sokubera nga nyaniza bannange bintu nabo okubera katandika okubaganya ebirowoozo ku mbeera nga bwezitambula mu ggwanga ne munsi yonna okutwaliza wamu katandikirewo omukulu Herbert Kigundu sabiti ekutambulidde etya kyakizo ki Saba mbuze kubatuulize era batulaba ku Star TV emmunyeenye yeggwanga program agenkizo mu week mukama wange Senabulya nkubuuzaako era nebazwa mukama Katonda asobodde okumatina kumazaako sabite namba bangi banaffe tebasobodde kugimalako bangi bawera era nga ne jeno eritumwine kati omugenzi mutumutwalidde abadde mu kanisa Lezia tukakulisaayo mukama Katonda gwe tulina okuwonga buli nsonga yonna era yalina okulontana atulabu atuwabula atukuuma na buli nsonga yonna okujimukwasa agikuleko yinga walaba bwakiraba mu buyinza bwe sabiti eno tebadde y'amaanyi nnyo ng'ewedde kubanga ensonga esinza okuba nti nno eyogerwako eyokufiirwa tetulagifuula nti nsonga y'amaanyi kubanga okufiirwa omuntu aba atugenzeeko tuba mu nnaku yes eri mu mawulire buli wamu naye ebuutikidde bagamba bwova mu nsi mu ensi ogivaamu niyo lese eki so kati kukasira katuba twogera ku byolese etafali lyobogase ku nsi yo mu bufu obwo byensobola okwogera ku munnamagye kati omugenzi jeno eri tumwine nti ye muntu abadde omuntu w'abantu ng'ali mu bantu naye nga bw'omusanga ku line of duty is a no-nonsense man and I like that sinabula bw'omusanga ndi mukukola ewange mu office wali wansi n'okola ebitajja oli mukama wange naye nkugamba nti wantu tulina kukola a b c d okusinziira ku mulimu gw'enkola naawe ky'okoze ekimu byenzijuka ku jeno eritumwine wano mu kulonda akuwedde aina ensonga yeyogera era esinze okuba nti eyogerwa nnyo yawaawaza abantu biseera ebyo era eddinganyiddwa nnyo mu buvidiyo bwezijola ku TikTok ne social media platforms endala naye nga nze saagala nze kunenya jeno ayinza okuba ebigambo yayogera byali biwaawaza naye yali ku mulimu eggwanga lino era nga bwe bizze byogerwa nti libadde lisaanikiddwa ebintu bingi nnyo omuli naddala obutali butebenkevu obaddewo mu myaka egyayita naye nga kati mu myaka asatu ana gye twolekera ebyo ebizze bibeerawo ebyaliwo mu myaka giri tebyeyolese nnyo oba tebibadde nawo kaŋŋambe entalo okujja kuzi gavumenti ez'omugirano biki tebibaddeewo so kati bw'atunuulira nti nno waliwo embeera eyagala okutuzaayo mu mbeera eri nzikaanya naye kale ngenda soka kukomyawo soka enyingire w'omukulu oli ensonga zaffe zimenyamenya newakubadde badde kugambye kubuuza ku bantu mukulu Alfred sabiti bwetambudde ki ekyenkizo abatulaba banaye mbalamusaako era nebaza Katonda atukuuma abayita mu bizibu abayita mu bisoomooza byonna okuwangaala kyekisobola okwanukula byonna ebinaddirira kubanga wakati w'okwebuuza nti mu myaka etaano oli baaki sooka olowooze ku naye ndibaawo kubanga byoliba byonna by'olowoozaako abifuna abeera mulamu so ebigambo byonna ebyo ebituwangaaza era ebyongera okutukuuma bye mbasabira mwe nga bannansi abatulaba n'okutuwuliriza nyaga nnyo okwebaza mikwano gyaffe abatulaba olo omwami simumanyi linnya naye ndowooza akolera lupapula lw'amawulire baluyita ono bwino gwe sibaawo akuba amasimu sikulabye naye mbadde sikirowoozangako nti mubaayo eyo nga mulaba oluusi ne mutukootinga ekyo nno kitufuulira ddala abeesiima olw'ensonga ezo kansooke ntumira abantu b'ebusimbe
nabaddeke biafura eyo ndowooza kati gwoli kiri eyo mukono eyo biafura ngoyise namuyenje eyo kiri Nigeria naye abawano bakifuna madame wade Nigeria ati omanyi olwo mukono alinebye nego ewaye kakati mukono oyo otalwe kiyekera lwaliyo nnyo naddala abasooka okulwana mu myaka egy'ensanvu ba UFA ne mukina nawo ngaatutandiikiriza ba Fedemu abo bonna bankwanga bakayira baaliyo eyo mu bitundu eby'emukono kati waliwo ekiseera bwe kyatuuka nga bannansi k'Abaganda balowooza ng'ekyali e Nigeria nti kisaanidde okusalako kano akatundu ka wano keefuge kano aka Buganda efuge Biafra nga bwekyali eri mu Nigeria erinnya liri ya Biafra abajjukira olugero lwa Gowon olw'omuyingi eri mu Nigeria eyo nga federal government lwanagana n'aba Ibo kati neja wano kyekyaliwo olwabagamba mu biseera ebyo mujensamu abagamba naye omanyi nti okutunyigiriza kuno kuyitiridde lwaki Buganda teyefuga kati Abaganda ne bayingira ensiko bankwanga ne bagamba tusobola ekintu kino okukigattaka tandu kizinga Buganda neyetwala kyali nno kizibu kyakutuukiriza kubanga omuzungu bwe yali agatta Uganda eno yajja n'embooko n'agamba nti njagala Uganda ng'eri kimu omanyi kankozeeko katono nnyo nansonyiwa mu 1894 abazungu abo bwe baali batugula ku Bajamani Bungereza bwe yali egabana ne Germany baayawula nti Germany bagiwamu ekitundu kati yo Germany newaayo Uganda ne Tanzania bagitwala in fact oluvannyuma naye okusinga yali Uganda Buganda eno kakati n'abakyala ba Bungereza bwe yasindika Sahari Johnston Makgulu ku Mwolwenda yamugamba nti ogende e Buganda naye nkutumye kutwala Uganda n'ebitundu ebirala si Buganda yokka gattako Nkole gattako Toro gattako Bunyoro gattako n'abali mu mambuka ekyo kyetaagisa maanyi tuleete maanyi kwekutandika ebibiina biina ebyabalwanyi abo ono Rugadi abo ne bakolawo ejje wano so kyagenda okumaliriza mu mwaka gw'19 nga batutte ffena ku mpaka era endagaano Mwanga gye yakola n'abazungu yatunda Uganda so si Buganda mu bazungu so yombadde ngenda yokka kati Biafra ne bwetu bwetandika mu bitundu eby'emukono so akatundu ako nabadde eggulo ebusimbe nabadde mu maka g'omwami bamuyita Norway gwabadde mukolo gwa kwanjula muwala we yabadde ayanjula so kyabadde kirungi nnyo abantu batwagala nnyo abeeyo ndowoozeza nti kikulu nnyo okukyogerako waneno nga tandika programu eno kubanga bwetumala okuweereza waliwo abeera eyo wabweru nga yalowooza nti oba bandaba oba nange bammanyi nti gye ndi so tukitwala nti muwendo okuboogera ku mikwano gyaffe by'ebigambo ebiwiiki ebaddemu ebigambo bingi naye ekyo kyekisinga okubeera ekikulu okusema abatuwuliriza nabatulaba weewaawo engeri gy'otandikidde mu sayidi eyo nange ngenda kulisayo ababadde mu bitundu by'eggomba omubaka Zaake Francis olunaku lwa jjoolo yeyanjuddwa omukyala olwo yamwanjudde mu maka mu maaso g'abazadde be olunaku lwa waggulo era emikolo gy'abadde ababaka babaddeyo bayitirivu nnyo naddala bali bannakibiina kya NUP omukolo gwadde gw'amaanyi nnyo ne bannamawulire baffe wano babaddeyo bangi essaawa ya leero bakyebase bawaddeyo leeti nene katandike ku mbeera nga bwebadde sabiti enamba ndoza tusookereko mu paalamenti njagala tufundike n'ensonga e Kenya tetujjumaliza nayo katandike ku mbeera ya paalamenti wakati nga kakiiko kakosase kakyagenda mu maaso n'okunoonyereza ku butya emirimu bwegitambula mu kitongole ekyo twalabye sabiti eno jeno Edward Katumba amala yabadde mu kakiiko ako tulaba omukulu Conwell yali ssenkulu w'ekitongole ekyo yasooka ddala okuba ssenkulu w'ekitongole ekyo n'abeera nga yaggibwa ku ngeri gy'agamba ye ng'omuntu naye nti teyagitegeera era agamba mwalimu emivuyo mingi nnyo okumuggya ku bukulembeze obwo tuyina omukyala Jennifer Bamutulaki akaseera kano ye ssenkulu w'ekitongole ekya Uganda Airlines naye ennaku ze yalabikirako mu kakiiko ako akakosa se ebigambo byali bingi twali wano sabiti ewedde ne tubyogerako ebisinga obungi naye sabiti eno mbadde gyatandikire nnyo kubirabisa sabiti eno kubibaddewo newankubadde nga n'ebikadde tetusobola bibuusa maaso jeno Edward Katumba Wamala yakulabikako mu kakiiko ako yannyonnyola ebyo bali mu kuteekateeka byenjogeddeko nga ntandika nti nabo nga ekitongole waliwo okunoonyereza okw'enjawulo kwe babadde batandise okukola okulaba nga bazuula abantu okubakakasa
nti omuntu oyo atudde mu kifo gumundi Habat Shigundu atudde wano yeggwemu namawuli omutufu wagasoma so kyekimu ekirina esayidi eri nti eri bali mu kitongole kya byannyonyi baagala okulaba abantu abo ddala batu bali mu ofiisi entuufu then waliwo enjawulo mu by'ensimbi twayogerana ku ssente omukulu Conwell munansi w'eggwanga lya Malawi yali ssenkulu w'ekitongole ekyo yali afuna obukadde bwa ssente 12,000 omukyala bamutulaki aleka essaawa zino bwe yalabika mu kakiiko yatutegeeza nti yafuna obukadde 97 bannansi ne beewuunya nnyo bawawalamatu obukadde 97 naye ngaezimu kunsonga lwaki afuna 97 kubanga ali wa kiseera si ye senkulu agenda otuulira si mujjuvu so wa kiseera naye kontrakiti ya myaka 3 newakwadde nga ebintu bitegeereka bulungi kubanga mu nkola ya gavumenti bw'obeera wakubeera mu kifo ng'oli wa kiseera gibeera emyezi 6 enkola ya gavumenti tusobola okukozesa ebitongole yonna ebyenjawulo naye kwono kyayawukanako kontrakiti yali esuubira emyaka 3 era yatandika omwaka guno omwezi nooza kwali gwakuna esuubira okugwako omwaka 2 bale emyaka 3 kuwakati so tutunuulira embeera genda tandikewo Alfred kubutya bw'olaba bigenda mu maaso mu kitongole kya Uganda Airlines nga bwe badde mu wiiki ne wiiki seziise mu mbeera kakati Uganda Airlines bwe twali tuyingira bizinensi eno nali wano kitukola bulungi nnyo bwe tuba nga twakayivinga naye simanyi oba twakayivinga bulungi ebintu byaffe nindowooza abatuwuliriza nabatulaba bo babisa ku ntobozi obwongo bwabwe nabagamba nti bizinensi y'ennyonyi ffe bannaffe bavuga bus ffe tuvuga special kubanga omulimu guno ogw'ennyonyi gukyuse nnyo ekisooka special gye tuguze enywa dizero ate dizero alinnya buli kaseera naye bannaffe bali ku masannyalaze ebizine kye tuyingiddemu akati n'omumatiza nnyo wano n'ongamba nti ezo CRG ze zisingo zempya era ne Rwanda ezirina ojjukira ebigambo byo wano naye nkugamba nti expense gye twakateeka mu nnyonyi nene twandibaire tukola bukozi kimu kyokka bizinesi nga ya cargo yokka etumala tetusobola kutransportinga bantu kubanga bizinensi y'ennyonyi akatale k'ebyennyonyi kagudde mu nsi yonna kubanga kumpi buli muntu kati ali mu nnyonyi abawarabu bizinensi bagiyingidde mu nnyo abawarabu b'olaba abo lwaki kati omupiira kati gugenda gukyuka gugwa is because baguyingiramu ne baguteeka mu sente nyingi twagenze okumaliza ng'omuzungu agambye amafuta gano ge gagagaza abawarabu kati tugaggyewo tudde ku masannyalaze bagezaako kugetaageta mbeera omuzungu akiraba nti ekonomi ye omuwarabu alinga agenda agisannyalaza kubanga be balina muscles emisuwa gy'ebyensimbi be bawola abawolera ku ssente entono kumpi batuwana buwi batuwa za bwereere be batutwala mu buddu batuzaayo nga tweyagalidde osayininga n'ogenda n'okola obuddu n'akukuba empisa ayagala n'akukola kyayagadde era gavumenti n'emuwolereza byebiriwo gavumenti ne zibawolereza kwega batutwala mu buddu nga tweyagalira kuba bo tebakola bo abakozi ewaabwe abasinga bannansi bakola mu mirimu gya gavumenti abasigadde batuula waka kati mmwe ffe nga ffe tukola emirimu egibayamba okubabeezaawo kiri ok mu nsi ezikula kakati omuwarabu ono bw'ayingira mu bizinensi y'ennyonyi bungereza yagwa British Airways eyinza n'okuba kati wano twogera mu Uganda eyinza okuba bwebanga yali ejja emirundi 6 mu wiiki eyinza n'okuba nga tekyajja obanga ejja gumu ndudde okugendako entebe ku kisaawe ninkikakasa nti British Airways tekyapafominga bulungi kampuni zonna ezisinga bugenda mu z'Amerika kampuni zonna zigudde genda Ethiopia zigudde lwaki omuwarabu yayingira bizinensi ate nga tasalwa kubanga ye sente azirina ate abantu kati essaawa zino bwetuna destination zebagendamu buwarabu okusinga kugenda mu Amerika ne Bungereza kubanga visa mawanga gozaafuuka nzibwa okugenda e Bungereza nemuki ne mu Amerika teri agendayo okujjako abagagga n'abalwadde ono mu Uganda ate nga bagagga abali mu gavumenti abalwadde nga bano bonna abafu waliwo abafu abafiiridde mu Amerika nawo awalala wonna ekyo gye bagenda kakati tunuulira akatale okalabe ne nkugamba nti mu bizinensi y'ennyonyi Uganda evugamu takisi nga bala bali mu baasi ate baasi ez'amasannyalaze zitekyakozesa amafuta kati twayingira bizinensi eno nga tulemeddwa okukimanya nti Uganda tutwalawo abannansi twagenda okutunula routes zetugendamu
nga tugenda China okusoka ne mawanga gaba warabu kyokka gye tugenda be balina nnyonyi be basinga okuba n'ennyonyi aba China n'aba warabu katu competing nabo mbu tugende wa kyokka jukira bw'otunuulira ebisale fe yadde tuli fair ne tuli fair mu regioni so singa tugende eri wabwe tuli fair mu regioni kubanga ze twagula ziri continental regional jets ziri regional wano okusinga enyiwezi operating ira genda Ethiopia genda South Africa genda mu okusinga nyawo mu Europe awo nile tugenda yo kubanga nkugamye te kugenda Europe kizibu visa tumalaga jifuna wano mu Uganda ngogenda mawanga ugenda kula yo chije by the way bibuzo binji kakati nga omazo calculate ngo muzanyo gogonna okola abanya bagenda kugenda yo ngogenda kula yo kula yo chi kakati ibibibi bintu bisinga kubeta bizibu nyo kutegera nti nabalambuzi travel ibibyo kulambula ko limba bulimbi bantu ndo watu wali mu Uganda tulemedwa kulambula sezibwa no kulambula zuwe ntebe ngale tugenda tugenda mu America ne bungereza kulambula yo chi tumani so ibibya bulimba kakati business jetwa ingira mu eli too costly kirizo bagana kakati siganye business kujingira netwandi badde to specializing to garment Uganda business jingi demu ya cargo tugenda kutwala mwanyi ya fiku katale China ku katale Ebulaya ku katale mu America ya business itwandi ko zingami ni kuyachira ba mu myaka eje nsambu te yakula nyonyi kutambuza abantu byatuke bweru nabuza banaye ebintu nga mu binsaba bei okubitu useno ntie tie bozi ngo guze ezizo nagamba za meka nazigula era agenda okuva wano ngenye singa okube nyingi zeze za kago okusingeza twala abantu so I think twandibadde tudayone tunulira nti business twayingira mu twagitegera kanzira ku kiri kyogamba ekya ekiri mu parliament ekiri mu parliament ba muturachi nze ndaba mukubira bwerere kirizo bagana ba muturachi oyo yayingirawo nga specialist okusinzira ku biwandiko bye ba mujaje ba mujanga ebananzija wano kalondozi ndabanga baro kaledi yakatandiseri tukutwala njaba sabaze njagala kubanga nze ntunda mutwe situnda you know situnda mubiri situnda mubiri ntunda mutwe kati okusinzira ku ndagano ya bamutu lachi aleta expertise era kye yamatiza parliament mu kusoka bagenda okumaliriza nga okwetegereza obuziba bwa expertise ye nga tewali expertise na wamu iye songa yemwe ya mulea gujogambye mulea bamujje marawe nga balowoza tulina bamukula wano tulina abasajja abalonje wano tulina ba Captain Francis Babu tulina ba mukula just lokuba nti ebisere ebisinga tulemwa okumanya nti kuffe kutulina okutandikira okuzimba ekintu kitambule twagala okulowooza nti buli kocha omulungi leta micho leta simanya baani leta baani bafundikidde batufera kufezi nga ibadduka so nga mpumba umbe ekintu kino in summary ekiri mu company zone neza government oba umeme oba masanyaraze oba kiki bufere wachi bufere botunulira bintu byonna byonna genda yisimba genda mu bafera mu 7 okufa ofisi mayina kumanya mu 7 gwe manyi president mu 7 nandi fuzinga yakyusiza erinya kati mu 7 gwe manyi omukulembeze wa Uganda oyo yaita fereka nga yakajja naye kakati wano watuuse bamufera nnyonyo ebintu ebimusinga baba bamufera bamutuuza mu ddagala ne bamulimba ebintu ebimu kati nga bino ebintu by'ennyonyi I think wabeera abamugamba gamba omanye ti tekyetaagisa ku expert osobola okuteekawo mutabani wa gundi oba muwala wa gundi n'akiddukanya naye bambi olw'okuba nti ali mu myaka gye gya kuwa kasiimu yagenda akolewo hagenda atuulewo so I think ye problem eriwo nti system gye tulimu kaakano yakuwa busiimu bazirwanako baweereza bakoze eki kyovola bantu waliwo kakicya mungi naye nga ze kyendowooza kiri bwe kiti batereze butereze kirina okukolebwa bamutulaki adde emabbali asonyiwaleko ng'omuntu omukulu adde emabbali baleete abantu abakugu baweereze nga bamukula nga babbabu mukulu Habert mukulu Katumba Wamala Jeno bwe yabadde mu kakiiko ako yayongedde okukaatiriza ekimu ku kigambo Alfred kyafundikidde nakyo nti directive y'omukulembeze tetera kwanukulwa nnyo actually yabawadde ekyokulabirako nti bw'olaba president alina amaanyi agalonda minister president alina amaanyi agalonda saabalamuzi okusinza ku ssemateeka president bw'aba alina amaanyi agasobolonda saabalamuzi agenda okulaba emirimu gyonna egy'eggwanga lyonna eddamba lwaki tasobola kuba n'amaanyi galonda akulira just ekitongole kimu so mukulu Katumba n'agamba baateekesa mu nkola kiragiro kya mukulembeze waliwo ensonga ebaddewo ennaku zino bannamawulire
tulinga abagezaako okuttattana ekifaananyi kya ky'ekitongole ekya Uganda Airlines. Okusinziira ku kakiiko akakosase kukagamba ebintu bino byali badde bibeera mu lujjudde. Era sabbiiti eno abakakiiko baali bayita omukyalo ne bamutuulaki akomewo naye teyalabiseeko. Kye nasembye owulira ekiva mu ba Uganda Airlines nga bagamba ebintu bakyayagala birabikireko mu mawulire. Kyekiseera yenkola gye tulina okukolamu okulaba nga eggwanga lyongera ogenda mu maaso. Tulina okufuna emiziziko awamu oba awalala okulaba nga tutambuza eggwanga lino mu mbeera eyo. Nyenza mukama wange ku nsonga eyo sijja kwawukanako nnyo ne muganda wange Ssembajjo. Naye okutandika ddala ku nsonga gy'oyogeddeko ebyokuzza ensonga zonna mabega wa katen. Sisobola kugula kirowoozo ekyo nti zino ensonga siza byakwerinda singa badde UPDF oba police oba SAF singa gye baali bayise mu kakiiko. Awa 100% tukimanyisa ensonga z'ebyokwerinda tezimala gaanikibwa mu lujjudde olw'ensonga eziwerako era ffena abasinga obungi zetumanyi. Si abufere naye twagala kwanika kwakulaga bwerufu si bwe kiri mukama wange. Kakati ensonga eno nze ngamba kimu sagala girwako nnyo kuba eringa eri mu kkooti nti buli kimu omulamuzi ayinza kukwira nakuba nti waye byayogedde toti tubimanyi osobola okubako kyokola kyeyongerezaako. Naye twandibadde nga Uganda kankiyite eno nti tumanye kye tulina okusobola okusobola okulaba nti nno buli kimu kye twagala kitambule kitambula. Binabyona ebiriwo nti Uganda Airlines yagambye tegenda kuzza nsonga mu bamawulire tewatiyagala erina kyekweka ekyekusike ng'ekintu ekyo tekirina kyekitwala ggwanga lyaffe mu maaso. Okusookera ddala tekirina kyekitwala Uganda Airlines okujja okugibeezaawo kutulaga nti ne ekola naye nga tekola. Bwobaabanga tumanye Uganda Airlines bwekola emirimu gyayo baleke tumanyi ki ekiri mu gunda eyo. Uganda Airlines egamba olumu tulinga abagiranga obwereere. Nabadde nsomako gavumenti yakagiteekamu obuwumbi 16,000,000. Emu mu obuwumbi 16,000,000. Mu Auditor General's report yafuluma actually yaviiriddeko kosasi okuyingira mu kino kyonna ng'eraga nti Uganda Airlines eyina losses zezeekola eziri eyo mu buwumbi 5 nga mu 5 okusinziira ku report. Bagamba ba Uganda Airlines balina emyaka gavumenti gye yabawa okwetererezaamu yali ndoze emyaka 5 okwetererezaamu. Muli bagamba lwaki ntandika tukuba engolo ku mutwe nga n'ebbanga eryo terinnaggwako? Bakutwako emyaka emeka? Ndoza tugenda weza myaka 4 bakyaga tube benefit of doubt nga bwe nayogerera mu lwaki twongera okusigala nga tubagira kusinziira ku bo. Ebiseera ebisinga bagamba nti omwana bw'otamukaabya mu buto ajja kukaabya mu bukulu. Okitegeera? Omwana bw'otamukuba mu buto ajja kukuba mu bukulu oba okubonyaabonya. Waliwo ka video kaali ku social media okwo waliwo akagamugaali saidi ze wakisa oba ntinda nga kalaga omuvubuka ku bataata we okumukwana ebikoona wamulaba wakalaba naye kye baamukola bakiraba kyandiba omuvubuka ntaata we yamwagala nyera wawulira nga ebigambo byayogerwanga taata we yamwagalanga nnyo mu buto n'atamugunjula sula omuggo kakati wadde emyaka 5 gavumenti gye wa Uganda Airlines okuba nti ne bakubyekola byetereeza nga egisonyi yetereeta magoba biki weyandibadde te eragira nti mu myaka 5 wadde baatusonyiwa tupafuminga naye tukola ABCD tuguze roots ezimu twawulira mbu temukuti ngobubi zaali zaatundibwa roots z'ennyonyi zaali zaatundibwa abamu ku bantu mbu abali mu era mu ggwanga wano
Kali bwandi wadi batu laganti ezo, tuwazi gule zimu tuwazi okuziza. Tukuli, tso dokole milimu jino, tukuze nyonyi, etuwala migugu, enoneno, Dubai, watia, wa Ludawa, izisomba abantu watu wa Ludawa ne Ludawa. Amagoba, tuina uwegati, ne uwegati. Mubutono, miyakita njibatu gambia, njibatu wa. Kusawo dokole nito tulaga, nti, wabana hatu teda, tso lukukwa na tuimili zao. Ne, ebibyo, nebyo, nebyo, nasi ulideko. Kihiche gambia, nti, butaka ya mwana mubuto, ajia kukabia mubukuru. Kati singa tuwa tino, government ya badi ya mbako Uganda Airlines. Emiaka jine tano. Obu, trillioni emu, nezi guamu. Ngato inachola gao. Alisi tuwage obukadenga bitano, tigema guwa gokoze. Ne, there is nothing you are showing. Kati, kusasa si jine nya. Tuongere okuandika buli kazina. Tituwa, kusase, tiyani ka kazina kuswaza bantu. Kutele zampiriza ya chitongo lechi nili guanga. Kale. Tone kampuja biyo. Dachike mnusu niwa. Dachika funza funza. Katika kambulida banayoga nabategele bulu unjo. Manyi thoughts za fezi na abantu wa singa bazituwala. Ngaziri genuine. Amazimagali nti. Waluwe nti isa. Nti echikoli duwa mu airlines. Kina gena mbitongo levinji. Atangi mbitongo levinji bilimu kazambi mungi. Hanyo. Era njagala okubabuulira nti temulowooza nti eyo yekola loosi. Waliwo ebitongole ebimanyi ebikola loosi buli lunaku. Ngate loosi ezisobola okwewalika nga balina kukola kikuggyawo abantu abamu abatalina kubeera mu bitongole ebyo. Nga batudde obutuuzi kukipayinga spaces. Twakomawo mu katale k'ebyennyonyi nga twakalimu. Tumanyi ensonga ezatuviirako okugwa mu myaka giri before 2001. Tukomyewo mu katale tumanyi buli kimu. To underperforming. Yes, to say benefit of doubt, ye miyaka etano, teri aganye. Ne problem eri wo, njagala njikubule, yeno. Performance ye kitongole, teri wo, alete sobola kubaa, unetubawo emyaka asatu, lwaki. Business jebalimu, jebatambuliramu, tebajitegeera, lwaki. Teba specialize nze kumanya twagala ki, bagule nnyonyi buli mwaka. Kumpi, baguze yune, bagule nyonyi endala wana. Yeah, bagule nyonyi. Na yenga tebani naba kutubuli, yani inzi bagule nyonyi, ziri wazo zikulachi. Singa batu gamba wagenda gule nyonyi za CRJs, nga zigenda kukola mu Afrika. Basically tourism. Basically, kumanga, bia tutunda tubimanyi. Tutunda tourism na mere. Uganda tebi yu batambula. Atebantu tebi batambula abantu. Wana abantu wabali wanena abasinga. Babe ilabe beto ulambu beto ulozi. Business yoku linye nyonyi wana Uganda. E singe abantu wabagenda kuchie yu. Buwarabu. Atenga ba warabu baine nyonyi. E zimara. Atenga ziri cheap. Fly Emirates. Kiri zoba gana. Katea ways. Nga ziri reliable. Fly Dubai. Luwacha ba warabu baingira business nyonyi. Kubanga mwalimu kuhogira konti batuju. Kwe kuingira nyonyi. Nibafune zawe. Mwleme kutia. Tasukula kuba ye. Zawe. Wakateke debulunji. Suka kati. Tumanyi bulungi omuzanyo nga bwe gutambula. So where are we tutandise okumasquerade ngo mulimu. Finally nga maliriza kigambo kiki mu bwekiti. Tuina kola ebintu bibiri nga twagala okusurviving mu performing mu industry. Tourism. Tugende South Africa tukubeye ebivuru. Tubalaga abantu balina okujja mu Uganda. Ezo si arayizi ya kubaleta. Ababa mu West Africa abayimbi baani. Awo tujja ku performing nebyo kugamba mbo nyonyi zitwala abantu mu America tulimba. Ekyo tukisobola. Kubanga nyonyi zaffe tezisobola. Echo kubiri roots za bei twazi tunda za gwao teziri wo kale we wao tukatukomao konsonga ya Uganda Airlines katulinda kachiko kakosase reporter ya kokozi nako kaino from ya reporter mukumaliriza tulinde tulabe chikana bakatugamba mukuru tokoba mukachiko bituli katulinde chitulabe katugende konsonga ya Geno Elitumwine mbera ya kumukungubagira olwa lero bali mukumusabira bagenda musabira okusawa zigenda ba 10 makage then onakulwencha gwanga lyonna lya kumukungubagira ku kisawe kololo then ku lwokubiri abirenga agalamizibwa bingi ebize bimwogerwako abadde muntu wankizo nnyo mu gwanga Uganda yomu bwabasi enzo bando za muntu okubiri obo okusatu kubasinzo obbera mu parliament eyo ebange deni mkwala balamu okwange kunda gemiaka kumpi ya 3-5 nga mubaka nenga achikirira bamaje omulala singo kwogerwako ye mukuru Sam Kuteesa yes Sam Kuteesa then tuyoke tugatteko kati bana abalala banga ba mchala Rebecca Kadaga ba Cecilia Ogwal na abalala so mukuru oyo ngovudde ku mina emirimu je tubadde tusingo mu manyira munti abadde munna maje ne mu parliament eyo ateseleza mu nyonyonyi dala binji byakoledde gwanga lino byesinza kunokola kumalayo ng'omuntu. Njagala bibuzo bitonotono eri omugenzi
kigundu ky'omujjukirako ky'oyagala eggwanga lino lisigale nga limujjukirako nga akoledde nnyo eggwanga lino. Ekimu anyway ensonga emanyiddwa bangi era ezeeyogerwako enkuba essasi eryasooka wali ekiboga Kabamba nga balumbye enkambi y'Kabamba. Naye mbadde nsoma ku byafaayo by'omugenzi naye ensonga y'essasi eyo gyoyogeddeko kanjire mu nkola y'abalwanyi essasi eryo ate abamu tebaagala nalyogerako abamu batugamba mu nteekateeka yaabwe nga balumbye enkambi eyo eby'essasi tebyalimu omukulu alabika bagamba mbu yandibanga yeetuminkiriza naye mu byafaayo asigala gyali nti yeetuminkiriza naye era tekiva mu biwandiiko naye n'essasi teryadda mu mundu kukuwa kyanya mwatu balala nti gw'oba osooka gye lyasooka era ensonga lwaki nno lyadde tubala gye lyasooka naye nga tujja kuzimbya ddala mu buufu obwo nti yebakuba essasi eryasooka muteekateeka yimu omwaka gwali wakyana mu gumu ajja afuna era obuzibu bw'okukubwa essasi wali operation gye bakola mu kitundu ekyo era yali komanda nga komandinga Kampala Olugudo Kampala Hoima nga eryo twale lye yali komanda era yes nga wali omwami amuyita Agaba gwe yalonda okuba escort we kati baba bakoze operation mu katawuni akamu mu singo omwo abajasi bo babagulizaako nti obusajja buyingidde bajja kati bwe bajja bwe bati basajja bakuba emundu bali bakubiba mundu bajikuba abajasi bo bote ne babuna emiwabo kati mukubuna emiwabo waliwo abe yeekweka mu nyumba nga yeekweka amasasi olutalo temuli mukuba mundu nyonjo kudduka tebabalimba nti bakuba emundu bajikubira olutalo kudduka misinde bwolira ekibwatuka nga oteekako naye tibakuba emundu owakanya mundu yakuba soko gusa ensonga yo Alfred ajja yingiramu munasonyiwa bannaffe naye nti omujjasi we bambi eyafikka agenda okulaba eno yunifoomu si yaffe balina ebyambalo byali bambadde yo si yaffe okujja emundu n'akuba essasi n'alikuba omugenzi nemukwata eriiso era yagwa mu ngalo za bodyguard we bambi omukulu yali bodyguard bamwita Agaba ndirabiddemu baakola ekisoboka kyonna eky'okumutwala mu ddwaliro naye akanyumidde mu mboozi eyo kabadde nti omugenzi mu kumutambuza yonna gye baamuyisa okumutuusa emulago bwe bamutuusa emulago baamufunira awantu nga waliwo eddirisa kati nga bamanyi nti essaawa yonna intelligence ya obute geya gavumenti yaliko mu biseera ebyo nti esobola okufuna amawulire nemanya nti waliwo omuntu gwe baleeseemu ki mu ddwaliro emulago kyeyakola kwe kufuna nansi omu n'amufunako omukwano n'amuwesubuka zaali 12 esubuka okusiba omugogo nti in any case singa wuna tino waliwo abategeda bagala omutwala abuukira mu ddirisa eryakola eki adduka naye jjukire nga talaba bulungi ogamba obuvumu kyenajjemu nti no omusirikale yenna bwagambanga nti muve maaso kulwansonga nti bamukuba liiso jjukira ebisa ebisinga eriiso erimu bwe liaffecting oba bwe lifuna obuzibu nedda ali balikolera eki likoseddwa kati nga talaba bulungi ebiseera tana kudda mukulaba bulungi lino lyali liraba naye nga talaba bulungi naye okufuna obuvuma oti nno ti anytime nja kuyita mu ddirisa lino nziruke nga nesooka yazisiba dda ezituuka wansi kuba yali ku floor ya kusatu sinja kuyawandiikibwa kati obuvumu obwo kyandaze nti nno bambi abaami bano n'abasajja bano n'abazeeyi bano kati saawa eno baakola kyonna ekisoboka beewaayo okulwanirira ki kyetulimu mu kaseera kano newankubadde nti gwakanga musana kakiro tabulamu naye wewa tugenderaawo nti nno essasi erimu eryasooka okukubwa lirina ebibala bye lireeseewo okay alfred emyaka gibadde 17
ng'omukulu ono aine eddalaka lya Geno. Ndoza tusigazza ba Geno sibajjukira bulungi muwendo gwabwe beyongeddeko bungi. Waliwo mu myaka egyayita nga twalinga tubala abantu ba Geno twalinanga mwenda ebiseera ebyo. Tulina ba Geno mwenda ne President Adam na yayongera n'akuza. Omuntu gwe twogerako abadde mu bitongole eby'enjawulo yaliko mu ESO kitongole kikesi wabweru w'eggwanga yaliko omuduumizi w'eggye abaddeko minisita w'obutebenkevu ebyokwerinda yali muduumizi wa NRA nga baka mu kaseera ako nga bakagira so ebintu bibadde bingi kiki oyagala bannansi basigale nga bamujjukira bamujjukirako ekisooka buli kyakolebwa buli kyogeddwa tunotunuulira akabonero akakiri emabega the symbols behind okufulumya essasi erisooka kitegeeza kukunga abantu nti olutalo lutandise ekyo yakikola ekyo mubyawandiikibwa kiribaawo obuzibu bwendabye mu balwanyi bonna balwana ne Museveni nti abasinga tebawandiise okujjako ndowooza Major General Pecos Kuteesa ndowooza naye yafa Pecos Kuteesa yafa emabega kaawo yes I remember kubanjukira Museveni yamukungubagirako nnyo actually ndowooza abantu nga bwe batandika olutalo basigaddeyo abalamu ndowooza bali banooba Abalamu batandika bilimu musanvu kusinziira mu byawandiikibwa batulaga nti bali banandowooza basigadde ndowooza abakulu RO akulembera ye abakulu bayinza okuba bali bana abakulu naye nga bangi gye bali eyo boogera ebigambo bikambwe kakati akaali kabonero akalaga nti kukunga abantu nti olutalo lutandise olw'ekiyeekera naye njagala okubabuulira nti olutalo lw'ekiyeekera Museveni si yalutandika olutalo lw'ekiyeekera waliwo abaamusooka olutandika baaliwo naye ye nga NRA lwerulwa nga mukaaga February olunaku lw'amagye tarehe 6 olw'omukaaga February erabye ebyafaayo mu NRA otawula ekiyeekera ekigambo ekitandika obuyeekera bwabwe ye eritumwine kirizo bagaana naye obuzibu bwendabye nti tawandiise abantu abo obutawandiika bugenda tukola bubi nnyo waliwo omusajja gwe nnoonya nfuba nnyo okulaba nga mufuna naye nkyalemeddwa bamuyita Major Roland Kakooza Mutale ngambibwa nti n'amadaala kaagamu yagagaana n'agamba asigale ku ddalaka erya Major naye nti ate byakola ne bajje n'abasinga bafukamira bamukubira saluuti olw'ensonga nti obuweereza bwe businga amadaalaka geyandibadde yeetikka so abasajja abo gye bali emboozi bagirina n'endowooza oba batya oba mukama waabwe oba komandi eyo n'engeri gye ba suppressing I don't know kiri kitya naye ndowooza ebyamagye bizibu byakutegeera abali mu magye abo buli muntu akubuulira mu ngeri ye kakati njagala okusaba kyandibadde kirungi nnyo bannamagye abo ne tubafunako ebyabwe kubanga ebyafaayo bya Uganda tebirina kubeera ku muntu omu Geno Museveni tebirina kubeera ku muntu omu bo babiri bangi abaalwana te buli muntu alina olugero lwe bwetuzigatta tubeera objective n'obuzibu bwe tulina buli kigambo gye twogerako bwe kiti Museveni yaleeta emirembe Museveni yaleeta emirembe tufundikira abantu abamu banafuyiziddwa katolaba ngenze ku social media yonna nenjeetuula nenjimalayo nga banafuya Tumwine nga mazima gali nti Tumwine is a hero yes nandibadde nga mukulu Museveni bwe yayogera ku lunaku lwe in fact Tumwine oyo ndowooza bali bakamala olutalo lw'ekiyeekera waayita omwaka gumu n'awasa kati bwe yali awasa embaga ye mukulu Museveni yajja ng'omugenyi omukulu n'ayogera n'agamba nti saagala nnyo bajjeno bange kubeera worshipped ekyo kigambo kya hero worship sikyagala nti abalwanyi abo era Museveni bwe yali akawamba ebintu by'okumuwaanawaana yeeta byagala ebyokuddaawo n'omuyimbamwe ne bamuyimbamu ennyimba ne bagamba nti biki naye ndowooza emyaka bwe gigenze gikyuka ebintu bikyuse kirizo bagaana ebyo yali statement weri njirina on record Museveni ng'ayimiridde ku madaala ga St. Paul Cathedral wane Namirembe ng'ayogera kagamaze ebintu ebyokuwaanawaana si byagala bahero ne tubawaanawaana worshiping biki no twaweereza eggwanga twajja kuweereza eggwanga nga tetulina kye twagala in return si kutuwaaniriza nti twakubaakuba nnyo emundu byagenda okutambula gye bigweredde ekimu ku nsonga ezisinza okukuba ennyo Geno Tumwine esinza okumukuba ennyo is kujjukiza nga abantu titwakuba emundu kati nga bo abali social media balabakirabanga yalinganga agamba nti nkyetaaga omugabo twalwana wawulira nga alwanira katale ka art gallery wali eri nze nsuubira nti bandibadde bakamuwa nga tugenze na mawulire kubanga gamazima gali nti gwe mugabo ye gwasaba ate nekyakuuma kitegeerekeka ye nga muna art eyasoma ebyokusiiga ebifaananyi nekyakuuma kikirabikako si kikyenga omuntu wabula akikuuma ku lwa art National Theatre egudde eyandibadde art
you know, theater, yandi bade art center. Ibintu bingi bigudde, bigudde kirizo baganda. Ano kunomo gallery bali bamugamba asasule ezobupangisa. Ne wafiride simanyi babwe banja libadde lyenkana kyobunene. Kubanga bali sasasula. Ya Uganda ngawe manyi bajja diba sasasula. Zijukira aliko mu parliament yango ne bamukunya kumbere. Ne afude tana sasasula de chikuru. Lekana wani. Bweba mu nkola y'obusilamu bagamba togenda na banja. Era singa badde musilamu olunaku olwokubiri badde njawulira banja. Bw'otasangawo kalina myaka esatu ejijja bajja diba sasasula. Akati nze nkubuulira nga nkumbawumba. Ku nsonga so tumwine byonna ebyamusobako tusaba Katonda amusaasire naye nze nzikiriza nti muzira era okumunafuya kwe tuliko nga ba social media kuba ku social media kuliko abagezi abategeramu ekitono n'abasiru bonna bali ku social media abagezi abategeramu ekitono n'abasiru abasiru basingako obungi social media abasiru bo bakola batya baddira ne bafuula omuntu gwetandwa tucelebratinga finger Africa ne bamufuula nti munafu nnyo Museveni oyo ekisinza okumukumira wano ngaatukulembera ensonga ziringa ssatu is because ebyafayo webiri oba oyagala oba toyagala Museveni yakulembera ekiwayi ekyatununula ekyo oba okyagala oba tokyagala kubanga ye ensonga lwaki emirembe tugikola kitugitambuliramu kubanga ye kyekirowoozo ekyokubiri Museveni ali tolerant nti nsobola okwogera ebigambo bino nga bwenjagala ne nfulumaawo Amini yabagamba abayizi ngali mu paalamenti ya Uganda abandi badde abawunsa olwaleero nabagamba mwe bayizi mmwe mweyita bagate president ba university temulina kugatta byabufuzi ku kyabukulembeze musalewo kimu era Amini yakugambanga nti nkuwa eddembe okwogera kyoyagala naye sikakasa nti bwona afuluma olina eddembe ng'omaze okubyogera ku Museveni oyogera nga bw'oyagala ne weerwanako mu ngeri yonna era bangi abalowooza nti tusobola tokwogera ebigambo bino netufuluma netugenda nga tuli scot free kubanga twogera mind ate erage mazima so nze ndowooza nti tumuweemu ko respekti eyo ng'omukulembeze nga jeno eyaweereza eggwanga lino era ebyafa ebirisigala byogera naye nkukuluma kantu kali abasajja nga bakasirye eggwanga peko sikuteesa ebyafa ebyo bitebiwandiikiddwa byonna byezinze ku muntu omu Museveni kyendowooza nti kyabulabe tunagenda okumaliza mu myaka egijja nga tewali kiwandiikiddwa nga byonna biri ku muntu omu so nga bonna tubandi baserebureti nze nga bazira b'eggwanga kale yewaawo omukulu oyo katusigale nga tumukungubagira okutuusa lwanaagalamizibwa tumeumbe n'ensonga ya Kenya omukulu Leila Odinga eyaddukidde mu kkooti tulabe ndafuna ndowooza ntonotono sibigambo bingi nnyo ku nsonga ya Kenya Leila Odinga yagenze mu kkooti awakanye byava mu kulonda ezimu ku nsonga ziyawadde agamba waliwo obululu obutabalibwa waliwo constituencies agamba 27 obimu ku byava mu bululu mu kulonda eyo tebyabalibwa waliwo mu bifo gye ba okulonda gikwatandika ekikeerezi byali bitundu ndoza bibiri constituencies zaali bibiri okulonda kwatandika kikeerezi kwagamba nti ate nga byebitundu byagamba byasingamu abawagizi abangi so teyafuna bwenkanya mu mbeera eyo agamba omukulu Chebukati akulira akakiiko k'ebyokulonda mu ggwanga lya Kenya wamu n'omukulu William Ruto agamba baline kobaane baline enkwatagana ey'enjawulo okulaba nga bamufutyanka ye ng'omuntu so bimu bya byaddukira mu kkooti nga awakanya mbu n'obumu ku bululu bwe bwatoolebwako omukulu okusinziira ku bimu ku byali mu nsonga eyo biki byayagala kkooti emuyambe ziri ensonga 8-9 bwe zityo ziyawa byayagala ebimu ku kkooti emuyambe akalulu kasazibwemu akalulu kaba kakusazibwamu omukulu Chebukati omukulu Chebukati yalaga nti yali incompetent agobebwe taddamu kulabikira nga senkulu waki wakakiiko k'ebyokulonda bimu ku nsonga ez'enkizi ennyo zennokoddeyo ku biki byayagala twalabye oludda oluwawaabirwa olukulemberwa omukulu William Ruto lwabadde lulina abalamuzibawabiddeko akakiiko k'abyakulonda Ruto ng'omuntu mwali Ruto ng'omuntu wa munnabyabufuzi n'ekibiina kye ye asigala ndowooza yeye so nalabye abalamuzi alina abalooya 5-3 abeewaddeyo okugamba nti ffe tujja kukiikirira mu mbeera eyo tutumbeumbe ensonga eyo kantandike naawe bwana Herbert Kiggundu twajyogerako nnyo last week mpa ku kiki osuubira twali wano nga twogera nga tugamba anaagenda taagende bw'anaaba agenze kinaaba kitya singa tagenda kinaaba kitya kati twogere nti yagenze ne oludda oluwaabira luteekamu okwewozaako ne lukakasa nti tugenda kubaawo twewozeeko bulungi
kiche tuba tusubira mu mbere eyo. Ensonga ziri mu kkooti zo tuzogera ku kitono nnyo era nga bw'ogambye. Naye ezo ensonga eri emu yokka nti kinayogera luli saagala kivaako. Saagala nnyo kuva ku bigambo byange. Kenya yesooka. Kenya kwanza. Nsaba omukulu William Ruto yankwata nnyo ku mutwe simanyi lwaki. Omukulu Raila Odinga. Oli muwagizi kati. Si muwagizi naye erinnya lyankwata nnyire. Naye naye muddugavu ganda. Naye nti obululu obwogerwako nti tebwabalwa bwe tubugatta bugenda kujjuzaawo bulage nti no William omukulu Odinga yawangudde ekyo kibuuzo kimu ekyokubiri bw'oboga nti no oyagala babisazeemu babisazeemu tuddemu tulonde oba bakulangidde sokati ayagala baddemu kulonda sokati ensonga zendaba obusonga si nsonga nkulu nyezi wote tugenda ayagala kulonda oba okuddamu okubalibwa okuddamu okubalibwa baddemu babale yona kive mu ddiiro naye nga kyenzi kati kimuti Kenya yesooka baluto ba Odinga Alfred Mpendo oza yoku kibyolaba ebiri mu gwanga lya Kenya ekisooka kaluke gwanga lya Kenya ubonera bonna bwe lekanti bagenda kaddamu lesonga nti mu kkooti ubonera bonna bulaga nti bagenda kaddamu lesonga nti mu kkooti abantu kasaba sukka mumu basobola okuwa obujulizi singa abadde omuntu kati obuzibu obuliwo nti wafula Chebukati yes alina abatambula naye naye abakubwa omu kyandibadde kizibu nnyo okumatiza alina ttiimu ye eyaba mukkirizaamu bali bana ne banonduza no bali basatu kakati alina bana so I think gujja kunyuma era kyemanyi gye binaggwera nga tutegedde nti yo Kenya kkiriza obagaana omusanyi ogenza okuggwa nga yeemaketinze era yo kati yekola omanyi Kenya oba yeemaketinze etoba etya efundikidde mu kaluka nayina kyekoleddemu ekisooka eraze nti esinga America democracy era eraze America waliwo abagisalirawo nebo kikulaze nti bannansi ne systems zisalawo n'ekisembayo mu ggwanga erya Kenya kkiriza obagaana gye tumalidde nga bakulaze nti akalulu munda mu ggwanga erya Kenya ensi zisobola okatunuulira nga n'abazungu mwebali ne bagamba kisoboka kino mu myaka kumpi akaluka mirundi emeka akaddibwamu infact akatunuulirwa mu kkooti ate neyesalawo nga yeetengeredde so ndowooza nga mpumbawumba ekigambo kiri kimu kyokka sitaani alwana nnyo omukisa gwa Kenya gubadde nti ebadde ye marketing mu Africa nga yina demokrasi naye omulabe ye avaayo buli kaseera n'agikuba era kyemanyi omulabe ye muzungu yabalwanaganyawo ayongera okubaanika obuzina nti tebalina demokrasi balimba ndowooza singa kanaba kaddiddwamu siwe mulundi ogugenda obanga mu Kenya tujjukira ne 2017 naye ekyo tekitugasa byonna ekitugasa kiri nti ekisobola okufuga abafirika bwanaakyemalira kyekisobola kituufu nnyo bw'olaba wano waffe Uganda eddembe batuwadde eringi ennyo teriiyo ebyo bya demokrasi kale tetugenda sukawo program nga Nkizo Mwiki tutunuulira ebyo bikoze amawulire sabbiiti ennamba tutandika saa musanvu tumaliza saawa ziba munaana programu eddako oteesa otya abakulu bamaze dda okweteekateeka katukwagalize olunaku olulungi olwessande olulungi siba bulungi Tone Ssennabulya mbadde ne Kigundu Habert wamu ne Alfred Ssembajjo Kalondoozi ne nebaza ttiimu gye tukoze nayo Alex mukulu Michael Luwaga Jaluge Henrys mukulu Ivan Mwena ne mukulu Hector Kanyike musibe bulungi.
Osubwa ku Star TV. Kadongo kamo nyimba ezijudde obubaka obuyigiriza atero buzimba omuntu. Akashomu na kwejansi wagamba. Nilibuka nasikebe sasikenda. Yatandikira ddala mirembe.